happy abantu abateeka sapatu za red ne blue bane zize nkyebuuza babeera bategeeza abantu babbanga sapatu za lodge nga bafulumanga abanadda ndowooza ne sapatu ez'olukumi daba nono osaaganye olaba babijeeko ebyo cutlery bamubba by the way ati naye sapatu bazisalaasala tawolo ne bazikubamu ebituli kale ekituli ate oba oyonoona bapanchingamu ekituli ku side nze byemunyumya sibimanyi because muze omuntu agenda nze manja kuwummulamu ngenda mu bifo nga bino forest resort balina towels nga basa mumanyi mu hotels ennungi bakuwa towel nga bagikuwadde nga yo nga you can take it home ne toilet bag yes nga mulimu toothbrush akasanirizo buli kimu n'ebisiripa biri temubbangako ku bintu bya hotel ffe bazadde baffe batukuza tebatukiriza byakubba ngera kibi nnyo amateeka 10 nze ni mukyala mukristaayo wasigaza wameka tobbanga toyendanga olekanga kuwayiriza anti njagala ompuliriza amateeka 10 nga manyi obuzaayo ameka ogende mu geyeena buzaayo 7 wakamenya akasatu tobbanga wabba sibbanga toyendanga okwenda jasiba nnyendako waji baba kati oba kwendako nawe oboyonoonye anti tugambe badde n'omwami wo nga mulina bye mwesuubiza nga mulina gye mulaga omwami n'akuleka mu kkubo n'afuna omukyala omulala kati naye omwami omulala kati ye bw'akola ekibi nga badde kiba kikwatako kati olina kisabira n'okutula emizimu egyo ku mateeka 10 kyakasikyayi pozi buzaayo lyakutta sitanga teriko weliri totanga keza yamalayo not even a thought of killing someone no haven't naye nkyagayina nakamenya kondooza nga 2 wamenyako ki aha kasukali what made you lose interest mu muntu oyo gwali oyagala okudatinga ebiseera bingi obeera n'ogamba of course nga line eziyitaayitawo ogamba bambi kinkolera bwe tuba tukoze ekintu kisobola otambula tuba tukwataganye tuyinza okuzaala ebyana ebyeru yo oli yali akusazako naga njagala nkuzalemu ekyana ekiina ebigulu noga kati wenzala mwana nga alina amagulu agajja I have like really beautiful legs so nakutuusa nomwaka guno nga mukambwe mu April nenjaguma but it is something usually men through nekuzaamu ekyana ekiwanya kikutwala ebigulu n'omulaba nga amantaala kati nze wanazaamu ekyebigulu nga gyakeza nga muzaalamu ekyeroba ekyebbutso banna nga jeno nga naye muzaalamu mwagala kukola kiki kyozimba abasajja abasajja balina gwe layini abasajja bambi naye ng'okizaala ekyana ky'ebigulu sometimes ekyana kijja nekifuluma nekitwala obugulu bwassenga bwatyo n'amagu tegajja mutuusa mu January ajja mulimu abasajja of course nga batugamba ebintu ebimu okutumakinga comfortable omusajja asobola okukuwaana nze nina amaaso matono omuntu asobola okukuwaana eriiso nagamba nolina eriiso lyinga lya ddala really ngolaba kiti like temukwatagana obuso bwange butono agoli manene naye ayinza okugamba ekintu to make you comfortable nagamba njagala mukama akuwe ebintu ng'ebya hafi really nga you're not even close not even getting there ne just nga gamba ebintu ebyo akumaking comfortable wenyweko omuliro yes naye waliwo ebintu kyogamba omusajja ogambye twalibadde tukwatagana naye kino omusajja ayinza obbanga amaze ebbanga ekituufu kiri nti abasajja abali eyo banoonya ennamba zammwe ne babakubira oba olina ayagala okukubira oluusi omusajja n'akuteekamu time n'ogamba kamuwe chance yes ayagadde oteekawo layini najja mundi gwe gusoose okujja n'asabuka gwe ffe waffe tusamira gwe boose ffe waffe bakita kuzina balongo ffe nga nze muzinyi w'abalongo asooka like yes kituufu bakikola naye akadde ako kijja
omukyala nobeno gagwe kyogedde just nze muno ekirowoozaako like muli awo balaba omukyala ali ku TV bagaba nange kimuyize ekyo bambi kiddiya n'atuuka n'afubutuka ebigambo n'abeera ng'eyamira kaseti abantu bonze mbayisaayisaamu ono ye bambi si mutima mubi kamwerekerensobola naye nga yali alina that interest yali alina alaba kiina kye kiyinza obbatwala naye nagamba waliwo otunuli omuntu nga ekyo kipapula nno ate ng'era n'abasajja b'ennaku zino baagala nnyo abakyala balina kye babongerako nga that first meeting kayina impact y'amaanyi nnyo nosanga omuntu ng'akumiitinze neweemoola nnyo n'omukale n'omutama n'ogaana okulya ebyokulya naye nga ssente zammwe mugenda zoonoona nga we mujja out ye n'abyeriira nosanga omulala ng'ayo but on a serious note abaana bawala bambi because baba baagala impressinga abasajja but that is usually ku bawala abato. But then they should understand that it is something wrong. Hafi chogato kyemoolerako mu byakulya wayo. Sokolindeko. Nze atoba bwe manya. I know, by the way, bwe bangamba ati no ngenda ku date, I'll even skip my meals. Ogenda oli ekyokulya ekyo. Omuntu agule chicken ye ogirye. Lwaki woyonoona ssente za munno? As if oli mwana muto weekozaakoza. Okitegeera. Era bwe mba nalidde, I'll openly tell you I'm okay. Coffee. Let me kanywa kachai kanywa amazzi. You don't waste someone's money. Ngawe mola wekoza no you do not. And by the nature of mtu ayinzo gayiji. Yeah, yes. Nanga atono namyekozo sigena. Waliwo n'omuntu omulala ngo munna akuyise ku date that first meeting. Nojja kale nga tonyumyemu ng'owunya olutulyo tuyo olw'okuvuba ku mulimo nga kugamba mu kibuga. Nga there is that turn off oyagamba date enaku z'omwezi nga kikulwa omukaaga tujja ku meetinga vaavu yofunayo obudde go and freshen up weeyonjeeko ng'omuntu omuntu abeeko kuba ogenda kulagirawo kikyoli you know usually tubeera attracted to someone's looks enfaanana empunya y'omuntu no nga temulaba kwetuukako ffe batulabira eno ku TV oba omuntu nobako omulengeredde oba bakuweereza kifaananyi mulibigo social media omulabidde ku social media and all that. Nba badde akustalking. Yes. Then you go on a date kati ebyo ebiddirira ebyo bikola okusalawo kwa maanyi nnyo nnyini ddala. So obuyonjo is key. Ogenda wunya otya first time. Ebiseera bingi omuwala ayinza nange mbadde ndibiza nti omusajja akimanyi nti nkola mu supermarket. Okay, oba nkola mu wino mbadde ndibize empeerezi nzimusala ndigotaza excuses ezisobola okujja nga akuguddeko oba ku mulimu. Anti kati ate waliwo kino nga yakutegeka n'akuwayo n'akasente akakwetegeka gwe nga gwe naye munnaye nkubulira obuyonjo bwanjawulo. Nosanga omuntu bambi nga n'akasente yasibye talina kyakulya kya misana n'abikula akamwana kawunya. Ng'omuntu wali wamwesunga dda ngamba nzeke mugwako banna babeera baagala okukuba obwama n'okuwahageza okumu okumu n'alyoka kugamba mpa ku kiisi n'owulira nga agikusabirawo amanga ago nkubuli abantu tebamanyi dating kyekitegeeza. Oli ayagala kutwala speed nga nekolo lwakututte lwayagala yegatte naawe. Abantu baffe tulina okuddayo ne tubasomesa nti muno lwosoosa omulaba nawe oyinza obotaddewo embeera ey'okwagala okwegatta. Waliwo abaami abaagala nnyo ebintu bya speed. Olemezaamuko bannaye. Ate abaami bebateekolemerako. Naye nga embwiza naye nga ejyakyogedde kwatakwatamu. N'olemezaamu no tamuvuga speed. Ogoba ki? If you're intending to be with me for that. Surely me, nze omuntu nga musanze for the very first time. Nanvuga speed yeyo oyinza obutaddamu kundaba wabeerawo question marks. Ekikupapya ofaki tunoonya ebintu ebiyinza okujjako ebibeera nosanga omuntu omulundi ogusoose kino ekintu kankibuulira abaami omulundi ogusoose okukusanga nga bwagamba keeza hafi to meeting nakugamba manyi hafi tugende ku musaayi tamanyi oba omusiimi fane kwekyo omusaayi mugenda kukola ki
Exactly. Like bonga tugenda ku musaayi. Omwana munnaye mwe ndoza ne kino kigenda gwa mwe docket. Like the sexual talks. Oyina tandikirawo kuwemula ebimwabye ebyo nga nabikutteko gwe. Boli kabina gwe. Ateka ko nebikola. Bwatekako ebikolwa. Natekako sound zezo. Nukamba naye mukama baga kugwa ku biritanzi tebusi ola kugusooka akoze bwati nyinza okugwa mu bulago n'enkutuga nti nogamba banna let me run for my life negwe bane okay that's okay omuntu akulagirewo ddala alinga omusezi agenda kulyawo era bebe abaana bambi be batuuka ne babeeyambuliramu olingagamba naye ebiso by'ompulira nga binkyankalanyiza batunulire ondabe ngokuteko kyaki kutuuseeko wallahi nkuze tukano I've never been on a date naye ku ka statement nali kawuliddeko mtugamyusa amaso on a date never oba inaleeta omukono agamba kwatawo ku mutwe owulire walayiva temperature rising nagaka naye bw'oba oli mwangu noba minakwasa ekisango nosanga n'omuntu omulundi ogusooka nono muli luddawa mulinga ku restaurant muli waneeno ku forest resort nandiko oyisayisa ebigere nakulaga takyassa nakukwatako bw'ati ku bisambi banaye mbambuliranga mukwano mmalako ekitiibwa. Yes, we know where we are headed. Tuli bantu bakulu nkimanyi ozze kunkwana era bye bigenda okuddirira with time but toyinza vuga munno speed omuntu first date atandise kwogera bya planning amaka naga nekatero tukonjewozali abaana nga basatu osobola kunzalira nga bameka kale omusanvu oba temwina mbozi tomanze sigenda ku date by the way sigenda kuwuliriza ezo conversations zasiru yeah. No, I do not. Sometimes biberanga ebiri scripted nti omuntu abeera n'akatabo ewe mbuza mpozi bakuzaalawa kigogwa mama oyani okay osinga nyumirwaki kati wali yagadde kuzaala abaana bameka ekyo ekigambo hobbies teba kyakiriko bakiviirako ddala bakyerabira atuukira ku nsonga mutu wako onasobola okunzaalira atera okuzaala kuva mu process by process yakuwaako naye gwe munno lw'omusanze n'olyoka omusimoggolera ogugambo batwemula first date nogamba Katonda and olaba ebimu okay side zombi zibikola naye nga tugenda of course tugenda ku date zino kibanga kuteeka sente oba mu kalulu oba mu business gy'omanyi oba enaakola oba teekole magoba naye waliwo ekintu ky'ogamba nti bannange newankubadde keeza mwagaanaye ku kino kyendabye alamu alamayini sisobola nti yes wasn't true intentions wasn't intentions nnungi nnyo ntuufu nenoga azza omuwala azza asaatuuka omuwala bambi bulijjo kyendaba si kyekyo nagamba ne bulijjo nkiraba ku TV bannange kihafi oba kale waliwo yamukupangira nakulaga yakuterawo line because people meet in different ways omusajja asobe nayo ng'asaakinga ng'alina mukwano gwa mita hafi n'agamba hafi nonya ndi serious ku mikolo gino gye tubeerako n'agamba omuwala bali abazinye mulimu omuwala oli addeku bwati na describinga oba kifaananyi yakifuna n'agamba kale naye waali simanyi nnyo but let's try it. Munegaye ng'akutwala bulungi ku date ng'omulagirako bwereere abantu abakaaba ebizibu first date nze gwolaba tuzze wano mama wange ensimbu zamukubye ensimbu nga nnene nnyo oli n'atandika atandikirawo nakubuuza erinnya eddala gwani because ebyusually lisooka balimanyi bazadde bo gye tata wange bamutanga mama mu covid awo mama yanfaako nze mukulu abaganda bange nze abalabirira
olinga gwe basindikidde guardian angel ate kisinga okuswaza n'obisirikira fe abamu twagala nnyo privacy n'alyoka akugamba lwaki tewaŋŋambirawo mu kusooka nenno mbabulye nno nammwe basajja mmwe kambabuulire bye mubeera mutuboggolera omuntu ajja kuviira mu luyi omuntu n'akugamba You're not supposed to bring up the things. Yes, you might speak about omuntu ng'akubuuziza. I don't have parents, you know. Kati nno kankubulyo nakubuuza baabaki tetukyalina abasajja twafuna balooya. Let me tell you, that is when you have control over yourself. Let me tell you, omuntu yenna alina kusiku nagenda kola kyakola because of your weaknesses as a person. Yes, siganye oze ku date eno anti abaana abawala ebiseera ebisinga date agenda agamba omusajja owampayo ekyetane ekya transport nendyako ekyeggulo nenfunako de transport nfisizaawo meka kati yalooza mu kkaaba ebizibu mino omusajja agenda kwongera kasente. Honey, don't talk about bizibu byo. Yes, oyinza okugamba bazadde sirina akitegeera bw'atandika baba kiki ekyabawumbulira mukwana I'm here for you. I'll do this. Mugambe with time we tujja bimanya naye today it is me and you. We've come to nalabako omuntu omwe yabuuza munne tumaze weeks 2 nga tudatinga weeks mmeka 2 lwaki tewaŋŋamba nti nno oyina omwana. Wow. Kwegamba nekiraga guy nakyukiramu nnyo reaction ye nebeera ngeri totally different. Okay, nze kyendowooza, how would you introduce yourself when you meet someone? Me, I am this person. First of all, omuntu empulira nga simuwulira mu mirembe. That is a total turn off. Yes. Also that is key. Ekisooka. Bwe nkutunira nti nandaba omumbuuza gwani. Connection is natural. Nze Jozi. Okola. Byagootaana nga walaba COVID. Ye kati obeerawo otya munnange njoze engoye ku kyalo neze njala mbeera nazo muti bannaye nina omuntu eyantwala autu nakubuuza enjala nga ansabye bulungi nnyo bambi ne tupreparinga date yaffe tugendagendako out for a weekend. Then this person starts criticizing me. Olubuto olwo nene nnyo bannange olubuto ndumanyi ndulina nze ndwetisi sigamba lunzitowerera nange ndusalidde amagezi naye kikino kyekintu ekitagenda genda mu ddakiika emu. Give it time olaba oba lulina gye lulaga oba just ogumye nnyo negwa munono otandika omudiyeze embaliga osimanye embeebuuza z'abalumani mugenda osula olubuto lugenda twala space. That's so rude. Kale muwumbeko. It was total turn off. Wasigala dakika meka nga maze okugamba ekyo. Ninamuko kumpisa emboozi yabula nenywa ebyokunywa byange nga nsirise nenganze muli munze mbeerawo nengamba guys I work out, I go to the gym, I run, I diet. Tamanyi effort jenteeka nga sobola na gym nnyonnyola because of the approach. Okitegeera kati omuntu ng'oyo tosobola muwa second chance. Ali awo n'akweza message nootuuke waka n'otangamba konti otuuse nkugambe kirili oyina embaliga zo nziraba but mbiseeko. Okay, I think also kyendowooza kiri ku nsonga y'omwana gy'ogambye mu introduction yeno. I don't know whether it's my weakness or what. I think my names wembeera not ntino okugamba in this house, but I will tell you mbeera buziga. I'm a mother of one. I work. Ebyo ebisookerwako ebiri best omuntu kyagenda okuba nga akimanyi kiri mu daily routine yo kyensuubira nti weddira ki of course abakitegedde wali mmanyi wali mmanyi ajja kitegeera emyaka gyo ekyo tetukyogerako ekyo kiri out of wali ogambyeko omuntu nti olina fa abaana n'omugamba nina abaana bameka 5 taata waabwe gyali bonna bamusajja omu kati anti awo tosukkawo abaana bange 5 bange bonna bamusajja omu. Now that is not a conversation of that very abaana wabazaala oyo
kyawakati kyekyo kyenkugambye tigwe ng'omuntu limit yourself if you're meeting someone obaako byoyogera ate mulimu answers tajjirawo that very day. There's a conversation of next time. I'm not nga n'omuntu omutegedde nnyo because why would you wake up n'ombuuza nti wabazaala nkubizeyo katambi mabega abaana babazaala bata gwe wabazaala otya. N'abantu ekirala kye balina okumanya first date eyo kintu kikulu nnyo. Tongenda nnyo ate mu byenda. That's why nze kat me as a person sigenda kubuuza musajja ku first date. Oli mufumbo. Oli mufumbo. I am not. Era ajja kugamba si mufumbo. Yeah, owajjidde okujja gyendi. Olina ekyo weetaaga. Yeah, olina kye weetaaga ate era you knew what you are going to tell me and not to tell me. Okitegeera. All I want to know ku first date is you as a person. About you. Ebisigadde bijja kujja mu process. Simanyi olina omukyala. Mubeera mwenna. You know the things. N'okutulimba okususse omuntu ola abantu balina ekintu kye batavaluinga ku first date. You see that little time I'm giving you, maybe you're going to pay for the bills kubanga go inviting nze. Naye abantu abasinga kino kigenda n'eri abawala togenda ku date nga toyinaamu. Chobola abamu babalekawo. Bera kukonda akasente omuntu asobola okunyiza. Go through the menu. Yes. Omuntu akunyiza no clear my bills and I leave. Okitegeera. Ogezo osabye ekyennyanja juice buli kimu ekyokunywa ekyebbeeyi okisabye ne bakwe nga biru eri mitwalo 2 eyiyo nga waze na 15. Anti kwekwoza ebintu. Katugende tuwoze ku bintu. Niyo ogenda byoza nani mukwano fetazeemu neza. Tulina mu kasente. Katukale ku sente temubaawo tukomawo.